Ebya mukyala sense nyo okubalaba yagala abe ngomwe namuyane nti engo engo sebo omyuka wa katikiro ate nga gwe olimu lwakitaffe katikiro owekitiibwa Rotarian wa Gwansibirwa baminisita bonna bamaama ne bataata ab'emmengo baminisita aba gavumenti eyawakati bakadde baffe abakungu wenna ab'emmengo abasinga bayanjuddwa dda naye munzikirize mu ngeri ey'enjawulo sebo ambasada Kirumira sebo tusanyuse nnyo ambasada Musoso Wazza n'omukungu Kiyimba Freeman ababadde b'amaanyi nnyo mu mukolo guno yagala banaye bakubira engalo ez'amaanyi kubanga batubereddewo nnyo sebo pulezidenti waffe omwagalwa Your Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu sense nnyo okulaba webala kufissa kadde n'ojja kitaffe Reverend Father Mwanje sense nnyo okulaba webala ate kubeera naffe mu kereziya ate nga nakakyokyala naffe bakadde baffe abataka b'okusolya nga bakulembeddwa omukubiriza sebo jjajjaffe mutaka na maama tusanyuse nnyo n'abataka mwenna ab'okusolya banange mubakubire mu ngalo bajjajja yagala okwaniriza bajjajja ab'amasika bajjajjaffe ab'ekika ekyengo omubala kusiibye kuwuuna olwaleero bajjajja nga bakulembeddwa omukubiriza waabwe jjajjaffe ow'essika eryakalyanga enkuvvi sibalaba bulungi naye mubaanirize tusanyuse nnyo okubalaba bajjajja ab'amasika ab'ennyiriri ab'emituba mwenna tusanyuse nnyo okubalaba jjajja agambye simanyi oba naddamu n'alangirira naye akubye akaama nti yenkola ddako era bagenda kukyusa mukyusa ntebe jjajja jjajja mutesasira jjajja kasujjadde wakati siweewaawo katugirinde jjajja njagaliriza abakungu batwezimbe Buganda twezimbe bwe muli banange njagala okubaaniriza njagala okwaniriza basirangu twezimbe sebo mukungu Kiyimba Freeman naffe twakoppa batwezimbe naffe tulinayo basirangu twezimbe basirangu twezimbe muyimirireko muyimirireko babakubire mu ngalo abo nno be bakukiriza jjajja era be bamuwa amagezi mu byenkulaakulana ate babaddewo nnyo mu mukolo guno banaye mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okwaniriza olukiiko olw'abakungu ab'ekika kyengo nammwe muyimirireko olukiiko olufuzi omukubiriza sinnamulaba jjajjaffe Ssenkwanzi naye sebo olukiiko weruli lwonna era ba
basanyufu nnyo olw'ensonga eyo. Ssebo jjajjaffe, njagala okwaniriza era mu ngeri enjawulo muzzukulu wo agafumba ewange waka, ate baagala nti akita tagiwoomya, maama yakukaba kwakulabako, jjajja akulabako, sayisa okulaba. Jjajja njagala kukulisaayo olugendo lwa jjajja, tweyanziza nnyo, tweyanze eke, njagala tukube endala ez'omwanguka nga twaniriza jjajjaffe, jjajja mukyala. Mwebale nnyo. Jjajja mukimanyi bulungi nti jjajja yamala ebbanga ddene nga tali mu Uganda, ng'ali bweru wa ggwanga. Twagala kumwebaza nti wadde yalwebwera emyaka egisoba mu kkumi, naye yakuma ennono z'abajjajjaabe. Mumanyi bulungi ebitonedde ensi ensangi zino, jjajjaffe yakuma ennono era n'akomawo n'akola n'empisa eno eyaffe ey'Abaganda ey'okuwasa, ate ng'awasa nga Katonda bwe yateekateeka omukyala n'omwami. Mwebale abamuwadde engalo. Njagala okubajuliza bassebo ne bannyabo nti guno omukolo bwe gutujjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe nga tumaze okusisinkana omwami n'omukyala, naddala ekiddirira kuzaala abaana ate na kubagunjula. Mukimanyi bulungi nti ensi yaffe yatutabukako, naye mu mikolo gino mwe tulina okwekubira mu kifuba ne tujjukira obuvunaanyizibwa bwaffe obukulu obw'okugunjula abaana abanaasobola okutwala amaaso ennono zaffe, ate abanaasobola okuyimirizaawo Obuganda, okubusimba, ate n'okubuyitimusa kwe tunaaba tubukomezza. Jjajja bwe wali omukwasi omuggo gw'ekika, wampa emirimu esatu egy'okutandika nagyo. Omulimu ogusooka gwali gwa mbaga eno. Bassebo ne bannyabo, embaga ya jjajja eno omulimu gwange ogusooka ngumaliriza. Abalangira n'abambejja ab'ekika ky'engo, mukube mu ngalo kubanga omulimu ogusooka tukoze eki? Tugumaliriza. Omulimu ogw'okubiri jjajja gwe wampa era oguddako gwe gw'okumaliriza enju yaffe ey'emutesaasira ey'ekika, naye tugenda kugimaliriza ng'omwaka tegunaggwaako. Ssebo okusuubiza omulimu ogw'okusatu gwe gw'okununula ettaka lyaffe era ery'emutesaasira. Omutaka taba mutaka nga talina ttaka, si weewaawo ssebo Katikkiro? Tosobola kubeera mutaka nga tolina ki? Nga tolina ttaka. Kale nno tukimanyi bulungi nti bannakigwanyizi bangi abagenze nga beesenza n'okuwamba ettaka ery'ennono erya Buganda n'ery'ebintu eby'enkizo, naye tusuubiza nti ettaka lyaffe nalyo omwaka nga tetunaggwaako tugenda kuba tulinunudde. Nga maliriza ssebo jjajja, njagala okuddamu okukulisaayo okwebaza ttiimu yonna ekutembeese okutuusa wano. Mukama abeere naawe, Ssaabasajja Kabaka.